Mukwano gwakugamba mpaayo 1000 nfune ekyokulya, nfune chapati, tomuwa. Ogamba nze nzitwalira girlfriend. Girlfriend tagenda kusitula ng'ofudde. Nkiraba nnyo mu basajja. Nze mbabuulira, mwe obiyita byakusaaga. Omusajja mukwano gwosobola omugamba mpaayo 5 nfune rangi. 5, abaana bali bubi kakati. Nakugamba sirina. Sirina. Girlfriend namukubira esimu namugamba njagala yezenviri, namuterako 6. 6. Ng'ate ava kugamba nti talinaamu 5. Kufa, girlfriend tagenda kubeerawo, tasobola nakusitula na case ye, asobola n'okulekaawo n'ovundira awo. Kakati gwe beeramu amagezi. Kalowoozo ka nsonga. Beeramu amagezi gwe omuntu wa bulijjo, tegere nti weetaagayo abantu 10 abana nga bakusitula case yo, kubanga teeka bana abalina okusitula. Bana. Bana, n'obwoba ng'ogendera mu kabbuli, bana. Kakati ate 6 guli gwe gugenda okusima entaana. Waakiri abo beera nabo, naye abantu beepanka olw'okuba yaguze Harrier n'asiba ebirawuli. Waliwo abakwepankiddeko? Si nze nzeka, nze kubuulira. Oli n'asiba ebirawuli ne baneiba tababuuza. Ogenda kufa, emotoka ogireke wali omukazi agitunde oba agisinge mu banka. Gwe abantu 10 obalina? Nze mbalina n'okusinga nawo. Mbalina n'okusinga nawo. Weteekerateekera okufaako? Kakati ninda si mu nsi muno. Olowooza gwe kiki ekiddako? Tekiriiwo. Tolina kyolinda mu nsi muno? Ate kati mu nsi muno nindamuki? Naye omuntu n'omugamba nti owange baako kyonyamba tulebwe, n'akutunula bwati, ekiseera kijja kutuuka akwetaaga. Waliwo eyagaana okuyamba? Nze bangi nnyo. Bangi nnyo. Kati olwayo kati Christmas twagiyiseemu, batutunudde bwe bati bo ne bagenda ne balya ebicepere ne bakomawo. Abamu bagenze nabweru, abamu bagenze Kalangala, abalala bagenze luddawa. Ne bakuleka. Tetuna gye twagenze. Ate bakufaako gwomwejera nakufaako. Kakati olwaleero mwaka guguno sirina nabaana kyebagenda kulya, naye ng'ate gwempagira ye pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa. Kanso. Mutano wa Kaguta. Kanso munnamateeka. Sirina. Bulijjo okola ki? Kati nkola ki? Nkola eki? Tokola. Mwampa ki ekyokukola? Mwe omanyi mwe mbuddeawo ne mulowooza nti buli muntu yenna olw'okuba ki nze obugagga obwange buli mu mutwe era bwendeese wano. Kati lwaki si bw'olyako n'okuliisa abaana? Anti era kyenkugambye, kakati bwe nzize wano kati bameka bagenda okuwuliriza ebigambo byange? Olowooza ebigambo byange tebiriimu makulu? Naye nze ngezaako okugamba nti mukwatagane ne bannammwe, muyambe bannammwe. Omuntu ali mu woofiisi naye akulaga nti ye mwali ye ne famire ye, famire ye egenda okuziika. Gwoli olabyeko ng'omwana asitudde ensitaana ya kita egunda case ya kitaawe, abantu abalala be bagira ne bagisitula. Kimenya mateeka omuntu okutambula ne bendera? Temutubuulira bendera. Obubonero bwa Uganda bungi, obubonero bwe bateekawo nga tugenda mu kwefuga bungi. Tulina akaweewo bakayita kobu, muketike, wetike kobu. Kali ku ngabo. Muketike. Kati oyinza okwetikka engabo? Anti kati kyekyo kyembagamba. Ekisoboka okwangwa ye bendera. Anti kati bwokitegeeza ki? National flag. Bendera etegeeza ki? Etegeeza meefuga. Ah, kati gwe weefuge nno. Weefuge. Kikyamu omuntu okuteeka bendera ku nyumba ye? Giteekeyo, gwe teekayo. Wanti mbuuza gwe munnamateeka. Anakuganye, anakuganye. Kimenya mateeka? Bendera entuufu, bino bye mulina babiyita dummy. Bendera entuufu bamala kugikolerako mikolo. Ogiraba keebeye ey'ekibiina ky'ebyobufuzi. Okugiwa omuntu oteekwa ng'agikuwadde alina obuyinza obugikuwa. Bendera just ey'ekibiina. Kaadi mweze mulina ezikubiddwa ku nasa, zo bendera byefaananiriza, bagiyita dummy. Lwaki ate babagana okubeera nazo? Bagiyita dummy. Okubeera ne dummy. Abagaana yo atalina magezi, batalina byakukola. Byenkugambye biri nti tulina baminisita abatategeera. Aba NUP babakugidde ga okubeera ne bendera kirungi, naye ng'ogoberedde emitendera. Bendera tekubwa nkuba, tebagijajamya buli Bendera wamu, ki? gitimba ku ttooyi. Bendera ki? Bendera eri ku piki. Gye babisa ne bagenda, piki nebba nga bendera kweri yo. Yaani oyo yayogedde ekyo musiru. Ogambye bano batambula naki? Eh? Ne dummy baziyita dummy. Si bendera. Ate bendera ziriwa? Bendera entuufu nkugambye. Ne buli mu kkala za bendera y'eggwanga. Just colour. Ekiraga nti bendera. Just kale ekifaananyi njiriza waliwo kiceeke ekinene kye basayininga ne batikubisa nakyo ekifaananyi. Oyinza okitwala mu banka ne bakuwa sente. Kino kibeera dummy, baziyita dummy. Kati ekitegeeza tebalina tteeka lye bamenye. Ate kati olina omenye eki? Ofunye ekintu ekyefaananyiriza ky'olina, obeera omenye etteeka ki? Kyenkugambye nti bano ne baminisita tebabitegeera. Gw'oli minisita wa patriotism. Patriotism kitegeeza okwagaza abantu ensi yo. Kati gw'oli n'agaana n'akwata kifo kyefaananyiriza bendera ate n'ogamba nti yakoze ensobi. Obeera by'okola obitegeera. Baminisita abamu tebategeera byakukola. Kyenkugambye nti eggwanga li mu kufa, ensonga zonna muziteeka ku Museveni, kubanga baminisita baawa obwa minisita tebabitegeera n'okusoma tebaasoma. Baasoma biki? Baasoma. Gasiya nga tugume. Baasoma. Otherwise eggwanga ligwawo lifa. Tugenda mu kulonda. Ye, abantu beekwasa, ne beekwasa Museveni, ne beekwasa ani? Gwegana amalindirizi gano g'oba oleeta mu gavumenti oggyeko Museveni. Galiwa amalindirizi? Amalindirizi ago g'olaba ago. Galiwa gani? Ago gennyini ago g'olaba. Sirina genda. Ago gennyini ago g'olaba. Kati bendera, katugambe kale bendera kikulu. Naye bendera gye wateeka manifesto ky'ogenda okukolera Bannayuganda nti banaye ngenda bakolera bendera. Tulina ebizibu amazzi, abantu balina amazzi mayonjo, abantu balina ssente, obwavu bubata, abantu abaana tebagenda ku ssomero, tebasoma, enzikiza nnyingi, ebiguudo byonna byafa, buli kimu kyonna okitegeera olw'ebintu byenjogeddeko, abantu benjogeddeko abatana bye bakola. Kakati gwe owanika bendera, Munnayuganda bamukuba essasi olw'okukwata bendera ng'eri waggulu nti yeekalakaasa. Ekyo kye kiba kisinga obukulu. Ate ani yeekalakaasa? Anti kati abantu bagenda kwekalakaasa kubanga bo abantu tebamanyi, bagoberera bugoberezi. Mulemereddwa okubateeka mu mbeera entuufu. Ne mubagamba nti ffe tunoonya ssente nga tugume. Nze nzisabye emisana tuku, yadde tewali yazimpadde. Nzisabye ne mugamba nti ensi enamba yange nenjibawa, nti enamba yange eri zero musanvu musanvu bbiri nnya bbiri munaana bbiri musanvu nnya. Anti oli akubuuza nti Teekako ssente. buli omu agende ng'asaba nga bw'osaba. Twaliza muli, abagenda abayimba bagenda ewa General Saleh ne bajjayo obuwumbi. Bayambye ki Uganda? Babagobayo. Bayambye ki Uganda? N'embooko ne Naye bazibakuba. tebazifuna. Tebazifuna, bayambye ki Uganda? Bazifuna. Waliwo oluyimba, waliwo omuyimbe eyategeseeko ekivvulu n'okiyingirira bwereere. Babawa zaaki? Nze waakiri nzijja wano ku radio ne njogera abantu ne mbaako kye njogera. Naye abayimbi bakwata zaaki? Nze tugume, lwaki oba tosobola kumpa ssente, lwaki mbonaabona nga ssente weeziri? Obwe buzibu, twali atayagala ssente. Gideon. Abantu bali mu kunoonyeza Museveni kalulu. Gideon, Okitegeera? tugenda mu kulonda. Abali ku opposition bagamba nti ki, naye nga nabo ssente ze banoonya. Tugenda mu kulonda. Yes. Okwa bbiri abiri mu mukaaga. Naye olwaleero amaanyi mangi. Oludda olumu lugamba nti bw'omala okulonda dda ewaka. Ate olulala lugamba nti tovaawo bw'omala okulonda, beera mita abiri. Ekituufu kye ki? Okolewo ki? Nze nkuwa akalulu nkakuume era nkabanje nga nakakuwadde, gwe omulimu gwo gweguliwa. Ekikulu Bannayuganda mutufuula basiru. Nkuwa akalulu nkakuume ate nkabanje. Nsooka kanoonya. Tulina, aha, nagamba kanoonye. Okanoonye. Nkaleete nkakuwe. Okalonde mu bungi. Mmale kukalonda mu bungi. Okakuume. Nkakuume. Nkwegamba nze sina byakukola. Nakoleranga Bw'oka bw'okabanje. buli kimu kyonna nakibeera. Nkabanjaani? Gw'okabanjaani ku polling station? Tulina polling station ziwano ziri emitwalo asatu mu ena n'ezigwamu. Emitwalo asatu mu ena n'ezigwamu. Polling stations. Sooka weekakase. Yes, kaneekakase giri emitwalo asatu mu ena n'ezigwamu. Kambikubuulire wano. A number of polling station giri emitwalo asatu mu ena mu enkumi ssatu mu ana mu bina. Mu ana mu nnya. Polling station, buli polling station bakuwa abantu babiri. Be bantu emitwalo musanvu n'egigwamu. B'olina okuba nabo. Buli muntu wandibadde omuwa emitwalo etaano etaano, tebazirina. Ssente ezo tebazirina. Ezakuwa babagendo ba agent. Kati baagala ffe tubakolerere, kyokka nga bo babaga banoonya ssente. Tunaafa ku lwammwe kubanga mwe munoonya ssente. Nalabye ne mukwano gwo Luzzi. Naye ye omu ku bagambye nti ovaawo olagawa. Ate tubeerawo, Beerawo kalonde, tovaawo, kuuma emirembe. Naye kakati emirembe, bannaye, kambabuule, okugjako ng'omuntu tonna kyakukola. Naye bw'oba olina ekyokukola, akalulu bagambye bagenda kakubira mu ddakiika 2. Mala okakuba, genda okole ebibyo ebirala. Si gwe agent, oba obeerawo gwomanyi. Naye mwe abantu, nze nkuwa nkunoonyeza akalulu, nkakuwe, nkakuume, ate era nkabanje nga nkabanjaani? Ye lwaki mulowooza kubanja? Lwaki mukabanja? Nga bakabbye. Muleete abantu babeere ku polling stations 70,000. Abantu abo bebagenda okubaleetera kye bayita DR forms, forms ziri ze bajjuza. Naye akati temulina yadde bantu abo, olw'okuba nti sente temwagala kubawa ku kasente. Kakati ffe tubeere awo, ffe abalonzi tukalonde, tukanoonye, tujje tukalonde. Ebigambo byo ebisembayo, nkute. Ebigambo ebisembayo, njagala Bannayuganda ku luno okulonda kwe bagenda okulonda, kwe kulonda okusemberayo ddala, kwe kulonda kati okutegerekese, okukulonda okugamba nti anaatutwala mu kisanja ekiddako. Gwe Uganda gigyemu Museveni bwotyo, olabe bwegenda okubeera. Uganda gigyemu Museveni bwotyo, olabe kigenda okubeerawo. Ki ekigenda okubeerawo? Kyagulanyi asobola okukuuma ba foot soldiers bano n'abakuuma yadde emyezi 2? Zebagenda omubanja agenda zijjawa nga nezikuuma akalulu akagamba gwe kenyini akanoonyeza gwoba okakuuma, gwomanyi gwe foot soldiers agenda okubanja, gwomanyi gwe emirembe egiriwo engeri gyegenda okufaamu, gwokimanyi gwe. Mulowooza ffe tuli ku Museveni? Museveni bw'avaawo, kyekigenda Ye okubaawo? Yeka asobola okugamba ku General Muhoozi n'agamba abantu baleke. General Muhoozi ono agambikako? General Muhoozi agambikako? Mulowooza ba generals abo basirise basejusa Naye ate nga bagambikako? Mumutenda okuba nti Maama. amagye agali mu mpisa ziva ku ye. Mwe mukyasaaga, mugenda kufuna abantu abateogerekako, mulyoke mukabire Museveni nga n'okufa afudde. General Muhoozi takola ki? Agambikako yeyeka. Ba General Kayanja Mwanga obawulira? Ba General Kayanja era obawulira gye bali eyo? Ba General Sejusa wabawuliddeko? Ba General Koreta Bashurubu bonna wabawuliddeko? Bali eyo basirise, boogerekako? Balinze ono aveewo. Maama, mwe mukyasaga. Museveni yekka yasobola kugamba nti gwe tokikola kino. Naye oli mukutiisatiisa ggwanga. Sikutiisatiisa ggwanga, sikutiisatiisa. Gwe wasoma n'abasirikale bameka abali mu gundi? Gwolowooza wano osobola okujja n'oleeta olugezigezi n'obeerawo nga abasirikale tebakukkiriza? Bino byogamba nti tusobola okubalumba ntubajjako emmundu, gweosobola okufuga gavumenti nga tolina poliisi, tolina magye, tolina security? Osobola? Muleeta olugezigezi, mubeera mwebasa ekiro, muli mugundi gye mukola, gye mulya bye mulya byonna byonna, nga abasirikale abali mu uniform basoma, balina masters, bali bweru batambula babakuuma, mubaleetako obugezigezi. Nkutadde, Gideon. Nze munte ŋŋende, naye Baani boyogerako abassa eggwanga lino n'ebyenfuna byalyo, ababbi boyogerako? Baminisita abatonotono ab'olubatu. Olwaleero kaka tulina ministry eya agriculture oba ey'ebyobulimi. Enyaanya ennungi ziva Kenya, karoti ava Kenya, emicungwa giva Kenya, omuceere guva Tanzania. Byonna byetukozesa wano. Wulirize, anti bwe mba njogedde ebyobulimba, bali mu butale batubuulire. Obutungulu obulungi buva Seychelles, owulidde? Mpulira. Gonja ava Congo. Buli kintu kimu ekisinga kyonna kiva bweru w'eggwanga, naye nga tulina minisita wa agriculture nga sente zifuluma akola mirimu ki? Yali mu kuzimba amawoteeri. Bw'ogenda n'olaba amawoteeri ga Frank Tumwebaze weewuunya. Bw'olaba amawoteeri ga Frank Tumwebaze weewuunya. Si eyeka, ttiimu gy'alina yonna, minister of agriculture eyambye ekyo omulimi wa bulijjo, nga buli kimu kyonna kye tulya kiva bweru w'eggwanga? Oyo y'omu, si yeye yekka. Tubuuza, minisita akola ku mpisa n'obuntu bulamu ali luddawa? Naye afuna sente mmeka omwezi? Ali luddawa? Mutubuulire gy'ali, mukyabawulirayo. Kati minisita w'ebyobulimi yalina okuleeta kuno ebirime? Aa, olina okuyamba abalimi. Gwe mulimu gwo okulaba nga Bannayuganda balima ebyo ebiva ebweru. Twandibadde tukya importing oba okuleeta enyanya kuva Kenya, oba okuleeta obutungulu okuva Seychelles, oba okuleeta ebiki, ebintu byonna byonna nebiva nga ne gonja ne tumugye Kongo, ne cabbage nava e Rwanda. Mubeere serious mu bintu ebimu. Ebyo tetubirima wano. N'omuceere ate guliwa? Gumala gumala ku misiri gy'ennyaanya nga gyonna giriwa gwe obunyanya bwa Uganda? Wali oliddeko apple ya Uganda eva Kabaale, ekaawa olukaawa eringa omululu. Tubinenyeza ani bino? Anti kati beebo sente zijja, ministry efuluma, budget weeri, naye abantu bakola ebintu ebitaliimu. Genda mu palamenti olabe palamenti bweyonoona sente za Uganda. Balina amamotoka amanene bwe gati. Bagira buli kimu. Palamenti erimu aba opposition n'aba NRM, naye palamenti mu butuufu eyambye ki muntu wa bulijjo? Terina kyeyambye. Kiriwa? Kiriwa? Minisita agriculture kyogamba terina kyeyambye? Anti kiriwa bwe abali mu byalo eyo, abalina ente, abalina embuzi, abalimi, abakola ki, ekuyambye ki? Mukube essimu, tuli wano. Abantu bali mu kubba bubbi, baminisita bo bennyini be bali mu kubba. Mbagambye oyo mugaga muvundu, myaka alinga 45, naye mugaga muvundu. Si ye yekka, n'abalala bonna bwe mbadde nkugamba. Abantu bali mu kubba sente z'eggwanga ne bakola ebyabwe, baminisita ne bakola Frank ebyabwe. Tumwebaze takoze? Ate akoze kiriwa? Atubuulire bye bakoze biriwa? Ayambibwako. Biriwa? Ayambibwako ba Bright Rwamirama. Rwamirama. Genda Isinjiro, olabe ba Bright Rwamirama famu ze balina. Ne Helen Adoa. Ye bakola mirimu ki? Giriwa? Batubuulire nti nakoze kino, nayambye omuntu wa bulijjo ku kino. Ampuliriza, Genda ewa local government, local ministry government. ya agriculture erimu abakulu basatu abagitambuza. Bakola mirimu ki? Banna. Batubuulire. Mulimu Minisita Frank Tumwebaze, Aha, atunyonyole. mulimu Fred Bwino Kyakulaga, mulimu ye minisita omubeezi, mulimu avunaanyizibwa ku animal industry, ye Bright Rwamirama. Ow'ebyennyanja yaani? Kubanga edda walingayo Ow'ebyennyanja, owa fisheries, naye waali ye Helen Adoa. Naye omanyi abantu bwe babonyabonye ku nyanja. Abantu banna bali mu ministry Yali bagitambuza. avuddeyo yadde n'okwogera yadde ekigambo Kyogamba ekimu? abantu bana tebalina kye bakoze Ate kiriwa? kuva lwe babalonda? Kugambye ow'ebyennyanja atubuulire ekikubya abantu emigo ku nyanja kiki. Yali avuddeyo? Nvuba mbi. Anti kakati gwe envuba embi oyambye eki abantu okulunda ebyennyanja? Bameka bemuyambi? Hey, bameka bemuyambi okulunda ebyennyanja? Enuuni kati okukwata n'ennuuni baba baagala kusalako obusazi bulago. Abantu ebyennyanja kati babiryako migongo, tekyali byennyanja abantu bye basobola okulya. Balya bifire. Naye nga tuli tulina ministry namba eri awo. Mbagambye lwaki omuntu atuuse okuleeta ennyaanya. Genda Ministry of Trade batubuulire Oba abantu be emirimu banafu, gye bakola. ebyokulima Nedda. babivaako, baddukira mu They bibuga. are doing nothing, completely nothing. Ministers are doing nothing. Minisita Ah, Frank Tumwebaze yalina okugamba omuntu nti kwata Anti gwe enkumbi. kankubuulire kati omulimu gwe guliwa? What is his job? Bw'oba tosobola kugamba tulina budget ezifulumira ministry, ezo zikola ki? Omwaka ne guggwako tebakugamba nti esente zino zasigadde, naye tebakubulira ne kyebazikozeemu. Lwaki Uganda etuuka okuleeta ennyaanya okuzijja e Kenya? Ennyaanya zetulya ennungi ezitegereka ziva Kenya. Obutungulu obulungi buva Seychelles, omuceere omulungi tugujja Tanzania, gonja omulungi gwolaba gwe bookya wano abali ku kkubo bonna bonna ava Kongo, ne tulema n'okulya gonja nga bamulimye wano. Tetusobola kuleeta ndokwa. Kwegamba ffe tubeera mu bintu biryawo biryawo. Ne gavumenti Eyo okugamba ministry eyo ekubiriza abantu okulima. Nkugambye Abantu ettaka ne balitunda ne badda mu bibuga Sebo, okuvuga booda. Sebo, ettaka lyonna abantu abagula ettaka square mile lyonna liriko seŋŋenge, mulimu nte. Uganda yonna neebeera ya nte. Genda, genda golabe. Ettaka lyebagula likola ki? Bagula ne bagulira mu square mile lyonna lirimu nte, baliteekako seŋŋenge. Abantu bali mu kubonaabona, talina negisobola kulimira. Olimirewa? Omuntu tosobola kulima, tosobola kugenda ku nyanja, tosobola kubaako kyosobola okwetuusaako ng'omuntu wa bulijjo. Akazito mukateeka ku Pulezidenti Museveni buli kaseera. Omusajja n'akoga yena naggwawo, yena aweddewo. Pulezidenti Museveni yena akoze. Bino bye bimukoza. Ebyo ebyo. Lwaki tabakyusa? Ate akyusa, okyusa n'okoma wa buli Kubanga yabalonda. Anti kakati byebyo. Pulezidenti Museveni mumusaasire, musajja wattu mumusaasire. Abantu baleeta babbi. Obadde ogera ku local government. Hey, genda ku local government olabe. Ministry ya local government. Hey, genda mu local government olabe. Yo ginenyaki? Ku district bakeera bukeezi kusaba sente, kusayininga. Bakola mirimu ki? Kuliko DEO, kuliko DISO, kuliko DPC, kuliko simanyi engineer, district engineer, kuliko district health officer, kuliko district chairman, kuliko deputy chairman, kuliko district cow, kuliko baani bonna. Batubuulire emirimu gye bakola giriwa? Ka district akatono bwe kati bonna ne bajjulaawo, emmotoka zebalina nene bwe ziti, buli weekend bonna bali Kampala. Genda kati mu nguudo eziyingira e Kampala olabe eze Abimu ziyingira Kampala, ezene banoonya ki ekibukibuga e Kampala ng'abantu ba bulijjo eri mu nsu bali bubi. Go genda, genda mu byalo olabe. Balina Balina bye bakola. Bakolera ki? Tebalina bye bakola. They are doing nothing. Ne bandibadde bakola ki? Bandibadde bakubiriza abantu okwekulaakulanya ku byalo, naye batawanya Museveni. Emirimu gyabwe gyegiri. District eyo gyolaba eriko kumpi cabinet namba, eriko akola ku ensonga z'abantu, nakola planning, simanyi biki, naye tebakola. Bakeera bukeezi kugabana bugabanyi sente. Zivaawa Sente zibagabana. Ziva eno makati, emisolo gye tusolooza gyonna gyonna ne babasindikira sente obuwumbi n'obuwumbi. Nze singa ompadde obudde nandikulaze sente meka ezakafuluma nga zigenda buli district, each district. Tugenda Olaba sente meka. Tugenda zinokolayo. Ministry ya local government erimu bano wammanga. Minister wa local government ye Honorable Rafael Magezi. Ye minister wa local government, government ez'ebitundu zetwogerako. Etukoze bubi. Alina Honorable Victoria Lusoke. Anaamumanyi? Anaamumanyi oyo? Mbadde nange simumanyi nakumumanya. Ye minister omubeezi wa local government. Aha, genda mu maaso. Ne baddukanya ministry eyo okutambuza buli kimu Naye kyonna. kiki ekitambudde kiriwa? Genda mu byalo olabe, genda mu byalo olabe ebiguudo, naye nga district, buli district bagiwa tractor ne bazireeta, ziri awo zebasaawo zonna n'okufa zaafa. Naye abantu bayita abantu okusala ekkubo okugenda bayita mu mazzi, bamala kweyambula, abakazi n'abasajja. Luli nagenda kuva wano okutambula okwetolola bwoti ng'ogenda enabbira tuuku, ogenda eri Karamoja, tonna nawe osobola kuyita. Ebiguudo byonna byafa, ebintundo byonna byafa. Nze akatinda akagenda ewaffe emijera okuva Kakuru Town Council kakakolebwa 1924, olwayo tosobola nakayitako, tosobola. Naye local government eweebwa sente. What is the minister doing? Nogoyoyogedde simanyi mumyuka we, nothing, teri kigenda maaso, tewali, naye nga sente bazifuna. Naye leka gamba nti tewali. Ate nze nkubuulira. Muntu w'emyaka 5 gy'abaddeko nga tewali. Genda mu byalo wogenda okumanyira, gwogenda okumanyira sente zigenda. Ministry of Water and Sewerage Corporation, egayaza tuli mayiro 12 teri mazzi mayonjo. Bagamba galinga agatambulira ku nfudu. Kumi na mayiro 12 teri mazzi mayonjo. Temusobola kusibira bantu zizi, temusobola kugira deikonda abantu bafuna amazzi, abantu bafuna babula amazzi amayonjo nga budget efuluma buli mwezi. Naye genda Ministry of Water, baana abaliyo. Ne President Museveni Ante genda nga Ministry of Water. sinabagendayo, President Museveni yonna gy'anoonyeza akalulu, ebyalo ebisinga birina amazzi Anti aga tap. Kakati no kankubuulire, kankubuulire, esembabule yatwala amazzi, esembabule ye Anifa Kawooya. Abantu abakozi abagezaako okukola bebatwala amazzi, ne batwala abantu, infact oluusi bateekamu na sente zaabwe. Naye genda ebitundu nga Parisa, genda ebitundu ngaeyo eyo munda, eyo munda eyo ekyanamukaaka, amazzi abantu batambula mayiro 5 okufuna amazzi ag'okunywa. Lyantonde. Wano nakaseke wano abantu banywa amazzi n'ente, ente mwebaze okulinnya ng'emaze okunywa wese n'amazzi. Wano mu Luweero? Wano mu Lwero, wano mu Lukoora, gendayo. Ninayo ninayo bataata ba ninayo taata wa ninayo olutalo taata wange. Olwaleeta gavumenti eno gye Ninayo lwali. taata wange Livingstone Nyakairu gy'abeera. Naye anywa amazzi, anywa Ate anywa gambiddwa. gaawa? Babuuze, gwe babuuze olabe. Ministry of Water and Environment Anaaliyo mu Uganda ekulemberwa Honorable Sam Cheptoris Awulira, aha. Mungusho. Yagikulembera. Anaddako. Cabinet minister. Ate state minister ye Honorable Aisha Sekindi, ono w'ekalungu. Kakati anaabamanyi abo bali eyo. Tomumanyi Sekindi? Ate anaabamanyi, bw'obuuza Bannayuganda abagenda okuba amasimu, Beatrice anaabamanyi abo. Anywa tomumanyi? Ah, olwo bwe yadda eyo kati yadda mu kulya, tebalina mirimu gye bakola. Ne Nze Sekindi kubuuza. yavunaanyizibwa ku mazzi Bakeera mu ministry bukeezi eno. Bakeera bukeezi, motoka nene ne bazigira ne bazipaakinga awo ne bagenda, bali mu kulya, bali mu kugenda bweru, bagenda kukola, naye ng'abantu ba bulijjo Museveni kati byensonga z'alwana nazo mu byalo olwaliro, kati nsonga z'alwana nazo mu byalo. Genda ku Ministry of Gender and Community simanyi Development biki, genda olabe. Olaba abaliyo. Eyo mwe muli mukwano gwo. Balamu. Ate Balamu, Balamu kasooka ng'agenda byakoze we ye bamuwa ekyabavubuka. Balamu bamuwa ekyabavubuka. Abavubuka Nera kiri mu gender, labor and social development. Agezezaako, naye gwe genda olaba abasajja abaliyo n'abakazi abali eyo. Bo banenya ki? Ate banenya ki? Emirimu giriwa? What is their role? Hey, what is their role? Abaana bali mu kubonaabona ebweru. Abaana bali mu kubonaabona. Ne agreement eziyamba abaana oba endagaano eziyamba abaana okukola obulungi ng'ensi endala bwe zikola, tebasobola na kuzikola, bali mu kulya bali awo. Endagaano Kulwanyisa ki? Endagaano ki? Endagaano ezikolagana n'amawanga amalala, abaana bagende bakole nga bw'olaba Buwarabu, amawanga amalala gakola endagaano, abaana bagende bakole nga bali protected by the government. Wano kububbi, kuba bubbi. Wano tetulina ndagaano n'amawanga ago. Ate kati ziriwa? Lwaki? N'ebiriwo byonna bifu. Hey, byonna bifu. Tebasobola kugendayo nga tulina ndagaano. Gwe wano eggwanga fu. President Museveni ali mu kubonaabona olw'aba baminisita be be bamukozeza, musajja wattu. N'amazima, ye gwarabye President Museveni kati. Ogambye tewali mirimu. Tewali. President Museveni bw'abadde ng'ali mu campaign yonna gy'abadde, abadde alaga amakolero. Bw'alaze wano e Nammanve, yalaze omuwendo gw'abavubuka bayitirivu abali mu makolero g'e Nammanve. Embaale, n'alaga abatunga engoye. Tegamala. Tegamala. Era baleeta abagunda abo nabo babbi, baleeta ba investor abataliiyo. Ate ne bababba, ne batuukawo ne bababba. Baakabba ba investors bangi. Waliwo omusirikale omu yakwata ba investor n'abaggyako 2000, n'abateeka ku nnyonyi n'abazaayo. Just police officer, police officer Haji Bakareke yakwata ba investor nga bazo n'abaggyako buwumbo n'abazaayo. Haji Bakareke. Haji Bakareke. Officer. Kati bamuziza mu office. Naye nga ba investor abajja wano baleese ssente, n'azibajjako, n'azikozesa, n'abula akaseera katono n'agenda e Congo, n'akomawo, bamuziza mu poliisi. Bino byogere birinako Ati bukakafu. kati nze tugume ndi wano. Nsobadde ki? Nsobadde ki? Yakola ki? Yakwata ba investor n'abajjako ssente 2000 n'ezigwamu, n'abatika ku nnyonyi n'abazaayo. Ng'abagambye ki? Ate abagambye ekyo ababbi. Naye ng'ate ofiisa wa Uganda kati bamuziza mu poliisi gy'ali, taliiyo. Abantu bali mu kubba, eggwanga balibbye naye nga batawaanya Museveni. Banne omusajja akoze, omusajja anoonyeza akalulu, yakadde nakaseke oba guno omulundi gwa kusatu. Ani? President Museveni anoonya akalulu, abantu bamuwulira. Bagamba tetulina mazzi, bagamba tetulina nguudo. Minisitule ya gender Bagamba tetulina oginenyaki? Eyaki? Eya gender. Eya gender Kiki nkugambye. etakoze? Abaana tebalina mirimu mu ggwanga wano. Abantu tebatuukiddwako buweereza obwandibadde bubatuukako. Kubanga gwe Minister of Gender. Enkulaakulana teriiwo. Ate kati enkulaakulana eveewa nga mwe baminisita mwetuusaako mwekka. Minisita omukulu ministry eyo ye mugagga asinga Oyaamu. Genda Oyaamu obuuze ani omugagga Minisita asinga. owa Gender, Owa Labor Gender. and Social Development. Yes, Ye omukyala Honorable Betty Among Among Akena. Mukyala wa Akena y'asinga obugagga era ye muwozi wa ssente Oyaamu. Genda olabe. Kubanga yeekolerera. Anti ate yeekolera, yakakolera emyaka emeka, alina emyaka emeka. Muleme namwe kutujjira. Kyogamba obugagga bugira mwaka Nze gumu. kubuulira bubbi. Hey. Obugagga bw'alina kyogamba Anti nze abufunye nkugambye, mwaka gumu. Nze nkugambye. Alina kye yakubba. Nze nkugambye, Yabba ki? sente z'eggwanga, sente z'eggwanga. Olina obukakafu ku Anti ekyo? kati bw'eba bw'oba tewabba sente z'eggwanga, tubuulire, leeta accountability. Obadde okola business ki? Emisolo, kampani zo zisasula emisolo za sente meka? Bw'oba obadde tosasula misolo ng'obadde okola sente mpitirivu, kiba kitegedde obadde obba eggwanga. Oli mubbi, oli mubbi, muli babbi. Mwe muleetedde President Museveni okubonaabona. Omusajja ne yeetotolako, omusajja ne yeeyogerako, naye nga sente zifuluma buli mwaka, buli mwaka, buli mwaka, 72,000 obutabalika obuse. Minisita Balaam Barugahara Ateenyi. Kabi kiki omulabyemu? Bali yafuna obufule okulembeze. Mukozi naye mukoddo, mukozi. Mukozi naye mukoddo. Balaam. Mukoddo. Ate ye yampadde kaki? Si nze nzeka, abagenda obona bakugamba. Mukozi. Nze nkugambye ndi naye kakati mpagira President Museveni. Naye Christmas yayita nali wano ku radio ye wano. Ukyewedde. Yadde n'okugamba nti katukwe kahampa ka Christmas ka 20,000 kagende ku abaana bagende balye. Yakampadde. Omanyi kati tuleka bannaffe ne tulema okubabuulira. Naye kati olowooza sente z'atalina. Akola bibye. Nobwakwata ku zize zokka n'agamba tugume ku 50,000. Era bulijjo akubiriza abantu okukola okwewala okusabiriza. Nobwakugamba nti kwata 50,000 genda abaana balye zatazirina. Naye obukoddo kye nkugambye kiri kola sente gagawala naye manya nti waliyo munno atali mugagga yatambula atya. Kabi ki k'omulinako? Anti bukoddo. Dr. Barugala bukoddo. Agala yabeera awo akulabira awo akulabira awo akole bw'oti. Yes, wakola radio tugikolerako abantu tubabuulira naye gwe ng'omuntu. Ne kino ky'oyogedde ate kiri person. Anti era kiri person era mugamba person. Kati ate ku by'eggwanga. Anti kati emirimu gy'eggwanga. Egy'emirimu era musiimye ku mirimu gira egy'eggwanga. Mukozi 11:00 aba yatuuse dda ku ofiisi. Era mugambye y'omu ku baminisita abakozi kye nkugambye. Mu gavumenti eno mu kisanja kino. Mu kisanja kino y'omu ku baminisita abakozi gwe njagala in fact yandibadde alina twala ministry nambe. Kikyakoze. Anti kati ye ky'olaba. Ensonga ezikwata ku bavubuka abavubuka azikozeeko. Olabira ddala ng'agezaako ku ofiisi atuuka ng'obudde bukyali n'akola ku bantu talina teyeematira takola ki ekyakirina. Naye nze on personal note mukodo. Yakuleka n'obeera awo n'obona tugume ndi wano. Kati omanyi bwe mbeera nnyinza okuba nga siri mukozi wa Radio 4 naye bwe mba nzize wano nange ndi part of you. Lwaki mwe mulya Christmas abaana bange ne batalya? Manyi mwe muli awo mwegiraagira. Olwayo njagala kubawa ennamba yange mumpe ssente abaana balye omwaka. Waze wano kusaba buyambi. Nze mbabuulira biveeko bamubusabye mbusabye. Azimpa azimpa tazimpa azireke. Zimpe bw'oba ozimpa bw'oba tozimpa zireke naye nja kukulangira. Mwe mulowooza ffe tulyaki? Twasomera bwereere. Gwe mu nsi yonna lwaki toyise balala lwaki oyise tugume? Nze ndi muwejere ndi muzzukulu wa Andereya Gaakyala. Lwaki tokola? Anti sikola nkole ki? Omulimu wagumpa ne ŋŋaana ogukola. Gwe oli wano okola. Gwe olowooza wansinga okusoma amawulire. Abantu abali mu kkomera nga bangi abeetaaga okuwolereza. Twaliza muli bani akugambye nti genda ompolereze. Dr. Besigye yampadde omulimu kumuwolereza. Tamanyi nti nasoma amateeka. Mwe muli mu bintu bino muli mu bizaamu muli kuzanyisa. Lwaki tosaba omulimu n'obeera ssaabawolereza wa gavumenti? Nze kankubuulire bonna abagirimu bonna baasaba. Kati Dr. Balamu yasaba okubeera minisita. Temugenda kutufuula babeega. Kye nkugambye. Ate kati ky'oli mu kukola? Anti kakati oli beega kati oyagala gaba nnamba ya ssimu. No, nze kankule kanjigabe. Kansa omulamba ofuuke beega. Wulira kanjigabe 0772 42 8274. Kola kyonna ky'oyagala nze bampita gasiya. Oba oyagala kuvuma, oba oyagala kuvuma vuma yange, oba oyagala kuvuma, oba teekako ssente. Muteekeko ssente. Oba ate omulimu gwaki naawe? Abaagala obawolereza bakubire. Baagala bagire oba tebaagala balekeyo. Nze tugume, nze ensi nagita. Tolaba nga mmwe mwesibira mbwavu. Omulimu ogumanyi ogukola njagala gukola. Kati nolaba ensonga ozivuddeko ziri katondeeta ku personal. Wondeetera. Naye twogere anti zikugambye nze sigenda kubonaabona wano ku nsi ng'abantu weebali bannaffe bali ku ssente. Ate nga ssente zitaliiko accountability. Nkugambye gwe nsobola okwogerako ye Dr. Balamu kubanga nsobola okutuuka wano. Owulidde? Nsobola okutuuka wano kati. Yakubira? Ndowooza yakuba oba omuntu omulala. Naye bajja kukuba bakuba bakube avuma avume ankubira ankubira. Oba osooka omukwate. Kamukwate. Nkubira ankubira. Sooka omukwate ayinza okuba alina obukadde bw'ayagala okukuwa. Wakasoma ennamba wano. Bannange abatuwuliriza omusajja olugabye ennamba y'essimu. Tujja kukuba mukube nga tumaliriza pulogulaamu eno. Abantu beekoze ebintu. Abantu gwe beekoze ebintu gwe kankule Fulgencio. Agenda kuba mmeka oyo? Oba mpadde oba tampadde. Nze njagala omuntu asobola okunkubirako ne twogera, asobola okumpeereza ka message ne twogera, asobola okumpeereza ku ssente. Nange nzeetaaga. Naye mwe ne mubeera ku ssente, omuntu n'awagira NRM emyaka gyonna gy'awagidde emyaka 4, tomuwa yadde n'ekikumi. N'obwakuba essimu n'okubira minisita tazikwata na ssimu. Tebakwata ssimu abo b'olaba. Tebazikwata. Naye abantu basula ku kkubo wali. Genda ku kkubo e Kampala wali olaba abalema abali ku kkubo. Nakyo mukinenjeze President Museveni. Abantu batulya bokka. Sente bazirina. Kati wafuluma budget, sente zakukola mu kampeni za NRM, sente bweziri ku secretariat, naye fe abakola kampeni za Museveni tebakuwadde n'ekikumi, sente bazebakidde. Kati nze nzije wano ntandika okubasuusuuta. Okiraba Museveni n'akoga ng'anoonya akalulu ne maama Janet myaka 70 ne bali mu kunoonya akalulu. Mwe sente muzisigazidde, mugende muzimbe akeedi, muzimbe ki, abaana mwe basomere ebweru, abaffe nga tebalina gye balaga. Mwe mulowooza ffe twasanga kapa ng'enaaba. Eyasanga kapa ng'enaaba abaaki? Ate abeera n'ebisiraani. Gw'oli ogisanzeeko ng'enaaba ng'eri bwereere. Kapa? Enaaba? Enaabirawa? Anti kati tukiraba. Ati gwe noda nze kamba buulire embeera gye tulimu, mulowooza mwe mbennyini mwe mwonoonye eggwanga, naye ate ne mubiteeka ku Museveni. Atuwuliriza, tuli ku Radio 4, Radio 7 ne Radio 8. Ndi ne kanso omuwejjere Gideon Tugume, agamba abikooye. Nze nkubuulira amazima, bw'osanga abalema abasula ku kkubo wali e Kampala ku Kiwanuka, Ben Kiwanuka Road, owulira nga n'ensi ekutamye. Omuntu omulema alina abaana bana, ensonga bazikolera awo, naye nga tulina minisita namba nga bajeti efuluma buli mwaka eyakuzimbira abantu abatalina mwasirizi. Naye Uganda minisita tayinza kugamba wakiri bazimbeeyo akayumba kiyu kimu. Oyo minisita ne mugamba nti Museveni ate mumubuuze enkya lwaki abalema babeera wali nga bajeti efuluma. Lwaki temubuuza baminisita? Tulina bamemba ba palamenti 556 bonna batwala ssente, bakola mirimu ki? What are they doing? Genda mu constituencies. Bakiikirira abantu. Bakiikirira abantu, babakiikirira ki? N'okubaka amateeka n'okukola ennongoosereza mu mateeka. Byonna bya kisiru, byonna bya kisiru. Babireke. Tuliwo munakawa wano, tuli munakawa. Sanyonyi yakakuba enkuŋŋaana meka nga yeebuuza ku bantu ebigenda mu maaso mu palamenti ziri meka? Mukola ebintu kambabuulire, eggwanga lino lyetaaga kuyiwa lyonna. President Museveni agezezzaako mu byakola byonna, tewali muntu awadde ssente aba opposition nga President Museveni. President Museveni teri mugende mulye, bamulekere entebe, bagende balye, nanti naye naye agisigalemu, naye abeeremu, naye balye. Teri president tunafuna ddi omuntu omutuufu ate abamuvuganya abagula n'abajjawo? Teri president yali awadde abamuvuganya ssente bamuvuganye nga President Museveni. Abamuvuganya abawa ssente, abawa ssente bamuvuganye, agula bagule, ate bagule, abawa ssente balyoke bajje mu lwokaano, bajje mu lwokaano. Leka ate kati ki gwoyinza okugula okwegulira omulaba ajja akugjewo wooli. Yabadde ayogera n'agamba nti yeetaaga akawumbi kamu n'ekitundu kabanja gavumenti zino eziva mu gavumenti asobole okutambula obulungi. Waliwo omuntu asobole okusaba ssente eza gavumenti ate avuganye gavumenti? Waliwo kirabyeko bali ku ssente za gavumenti ze bali abatulimba nti teri opposition, teri opposition wano. Omuwa omusolo yani? Yeggwe. Ye kakati nze kati bw'aba nga yenze, lwaki gwe eyandibadde anyambako? Okimanyi nti bwe tugenze okumala emyaka 5 nga NUP ng'ekibiina ky'ebyobufuzi kyakafuna obuwumbi kumpi 2,000. Ye omusolo oguwa? Lwaki siguwa? Lwaki siwa musolo? Sisasula pamiti, sirina passport, sagigula teyavaako omusolo, sirina bizinesi obutonotono obumbeezaawo nange bwensasulira omusolo tebuliiwo. Abantu abasasula omusolo bonna obamanyi engeri gye babonaabonamu, naye ne wabulayo akantu. Nobwogende mu Kampala olina okusasula siringi 5 okufuna wofulumira ogenda okunya okugenda olulimi rutereere. Anti kale kale kankyogere, nze omanyi nze ndi hafu mu Kiga, ndi hafu mu Nyankole. Kati oli mu Buganda. Mutwalize muli mwekoza, tutereeze olulimi, mwekoza ebintu mubyogere kubanga tuli mu kubonaabona, si ku mpewo, tuli mu kubonaabona. Kale n'ogenda emanju wano, okimanyi bw'oba tolina siringi 3,000 mu Kampala tomalaako. Buli bw'ogenda emanju weetaaga 5, buli bw'ogenda okufuuyisaako weetaaga 5, buli wogenda okugira bwe buti omuntu n'obonaabona n'otaba mu kibuga yadde n'amazzi ag'okunywa. Kitegeeza bw'ogenda emmanju emirundi 5, emirundi 5 ze 2,500 ozirina ozijjawa buli lunaku. Naye ozikola ozifuna mu kibuga e Kampala ng'omanyi abantu abatambula niyemiga aleme okubaako engeri gy'agira okwoyonoonera n'amala olunaku lulamba. Ng'omanyi abantu awali akasaka mu kibuga, abantu genda woolabe omusulo bafuka wali kona ne kakala n'okukala. Kange tolina kibalaga, tolina sente. Ndaba nnyo n'ababoda bakyama. Yes, which kind of a country? Erugogo kukuba. Yes, which kind of a country nti n'okwagala okubaako wookyama olina okusasula sente, buli kimu kyonna sente? Naye ate wadde Okunywa amazzi sente. Wadde owulira ennaku, naye ate tokabira ku mpewo. Ah, nze kankubule, nze Fulgensiyo. Ndaba amaziga gakuyitamu. Fulgensiyo, nze kankubule, abantu batubbye, naye byonna babiteeka ku Museveni byonna, kyokka nga sente zifuluma. Kyekikuluma? Buli mwaka. Kyekisinza okunnuma, buli mwaka sente zifuluma, ziragawa? Bamemba ba parliament, sente muziteekawa? Muzimba arcade, muzimba bino. Yes, zimbayo bbiri, naye oleke n'abantu nabo babeerewo. Abantu bagala kwogerako naawe. Sumulula amasimu. Nze yange nagibawadde, anteekerako sente aziteekeko, agala kunteekera message agiweereze, agala okunkubira okunvuma, nze bampita gasiya. Sumulula amasimu. Lwaki tubonaabona? Ne leero ng'onyiize. Nze kankubuulire, ndi munyiivu, ndi munyiivu. Kyokka n'obalaba bawanyisa ebendera, simanyi bakoze batya, twagala kukyusa, twagala kukola biki, naye nga nabo bennyini bali mu kutulya. Nga sina- Bwavu. Obwavu. Bannanga, obwavu. Bukuli bubi. Babuulira ma abantu tebakkiriza, naye obwavu butulumye. Bukuli bubi. Fulgensi, obwavu butulumye, obwavu butulumye. Gwe n'olemu okusasula school fees z'abaana. Oli musajja mukulu, wasoma, naye notasobola kusasula school fees z'abaana, sente nga ziganye, ne bakubanja taamu eri. Taamu eno neyingira nga bakyakubanja, ne bakubanja ku dduuka gye wajja akawunga, ne kubanja ku simu MoMo, okiraba, Airtel ne MTN, ne bakubanja mu SACCO, ne bakubanja ku kyalo, buli wamu nga bakubanja. Fe ababeera mu kibuga ne bakubanja ez'obuugi, nga wakatuuka akawala akakuwa obuugi ne kakera kukubanja, ne bakubanja ezekyemisana, ne bakubanja ezo. Hey, gwe batubanjiza, obwavu butulumye. Abo bonna bakubanja? Ah, hey. N'owobungi Gwe akubanja? Batubanja, banaye babanjiza abantu. Ate si mu kibuga wokka, ne mu byalo amabanja gafuuse amabanja. Wookolera, Waha. akawala akakuwa Ku makya kyayi kakubanja, okiraba, neziwera saawa 6 awo ku makya, wanywedde obuugi bwa siringi 1000. Ne kajja okukubanja ne weetooloola. Kagira mu siripa ne sokisi, oba lwaki bambala sokisi mu siripa simanyi. Ebigere tebiddugala nti batambuza nnyo ebigere. Nze simanyi. Nga batambuza kyayi. Kaali kakuleetera Gyobabuuze lwaki bambala nnyo socks. Simanyi, mbalabira awo, naye babanja. Balinga bano bagunda buno, balinga buno obugunda bwa app obubeera ku simu, obuwoolera ku simu. Bannange, bubanja. Gwoba walidde byaki byotayagala kusasula? Si butaagala, ng'ozirina. Kati mulimu akakundi k'abantu ko sente bazimaamira, bali nazo. N'ez'obwogi. Ate tebakugambanga, yes, tebakugamba nti Obwolukumi. Tebakugamba nti sente abazirina balimu NRM wokka, nedda, ba opposition nabo Be bamaamira n'ez'obuugi. N'ez'obuugi Obwolukumi. Babazirina, bwe bazirina, nze kubuulira. Obwo bunafu, mwagala bwagazi kuba luseke bantu. Ah, bannange, tukola, tutambuza ebigere, naye nga tugezaako okukola. N'otambuza ebigere n'ova Gayaza n'otambula mpaka wano ku 6, nogaa kanfuneko takisi ey'olukumi, neebula, neweeyongerayo n'oyingira ekibuga. Olowooza lwaki abantu Nga baavu kyonoonya nnyo? Anti kati abaavu, kati abantu tebalina, kati abantu bakola ekisente bazijjewa? Eh, sente abantu bazijjewa? Bakugamba limu emwanyi, tolina yadde koota y'ettaka. But abantu bakimanyi nti ebitundu 90 ku buli 100 abawogera ettaka tebalina. Eh, abali mu bibuga tolina yadde poloti, tolina yadde ki, opangisa, naye gyopangisa naye bakubanja. Nze nabeeranga mu nyumba ekaleerwa awo nasulanga ewa Moses, naye waliwo ekiseera sente zambula, najjamu olugi nenteekako ekiwempe. Oluggi n'olukola otya? Nenteekako ekiwempe neneebaka. Ate oluggi Bwe yakimanya nti nsuzeemu, najja najjako amabaati. Oli yali mulalu. Eh, landlord yajja n'akugirako oluggi? Yasooka najjamu oluggi. Osobole okufuluma? Eh, nga sinagyendaga era nenteekamu ekiwempe neneebaka. Bwe yamanya nti nasuzeemu, kubanga nakeera nga saawa 9 okufuluma okugenda aleme okunsanga. Olwebakanga sawa mmeka? Ate twebaka, tukyebaka, embeera gye tulimu. Kati awo lwaki tewasuliranga ddala ebweru, Ate mu wa mwala? Ebweru ewaane LDU ngaekuleka? Kubanga era saawa 9 obanga asuze Gwe wabweru. walabako ku LDU? Local Defense Unit. Nagiraba mu COVID. Ngenkureka. Mu COVID bakuba abantu emiggo. Bakusuza ku poliisi, ate poliisi nekusaba 100,000 enkeera ng'ogijjawa. Tolina zisasula landlord, ate poliisi ekkute, ate ekwagalamu ssente. Kati bwe yajjamu olugi n'olemeramu? Nze nalemeramu, nenteekamu ekiwempe. Bwe yadda? Enkeera bwe yakimanya nti nasuzeemu, yajjako amabaati, era nga sinagyendaga nenyingira enkuba yatandika saa 9 ogw'ekiro. Nekkuba? Ayayayaya, mwe tubonyaabonye gwe mu nsi muno, tubonyaabonye mu nsi muno. Kati Bannayuganda webali abali mu mbeera eyo. Kati abamu babadde bagenda mu kyaki ewa Bujingo, ewa Senyonge, waani mu bibuga oba luddawa. Kati ate ne kyaki nazo kati zibagoba, tokyalina gyodda. Bwe mulaba abaana nga bawagira Kyagulanyi nga bakutte bendera, abaana tebazikutte, tebazaagala. Mbeera mbeera gye tugamba nti pulezidenti mukama wange tukuwagira, naye mukole ku mbeera eziruma abantu. Abantu bali bubi, abantu bali bubi. Tulina mwana nga yalina emyaka 45, talina poloti, talina mukyala, talina waabwe, abantu baafuba, talina, tamanyi nayo. Kwera ali ku ttiimu ya Kyagulanyi, kati akutte bendera giwanyise, tagiwanyise lwakwagala nti oba ki, naye embeera gy'alimu agamba osanga ono yananyamba, naye ng'ate naye tayinza muyamba. Ne gavumenti etaddewo enkola zonna ezisobola okuggya abantu mu bwavu. Mu bwavu. Ebbanga lyonna gavumenti lyemaze mbuyinza, bwe mugamba emyaka 40, ezze ereeta enkola, sindikanjake, NAADS, byonna abantu babitunuulira. Abazifunye bazifunye, abantu baziridde, abantu babbi. Abasinga babitunuulira Abantu babbi. ng'ebyobufuzi. Nezafulumye ez'okuwa abantu 30 ku kyalo 63,000 bazibbye. Ewaffe Ntungamu n'abadde Lwama ng'abantu babawadde bawa mutwalo mutwalo, kyokka nga bafulumya 20,000 zakuwa abantu 30 ku kyalo. Abantu babbi. Baani baani ababbi? Ate Benyini abali kasita oli nga bamaze okumuwa ofiisi bwati, mu ngeri gy'okuyamba abantu, ye ng'atandika okubba, ng'azimba gorofa esooka, ng'azimba akeeda esooka, ng'azimba eyokubiri, ng'agizimba Aruwa, ng'agizimba Mbaale, be beetoolodde eggwanga, kakundi k'abantu nga Olina bw'omanyiiko. only 5%. Oli munnamateeka. Sigenda kwogera mannya, naye only 5%, ebitundu 5 ku 100, be bali mu kubba eggwanga Uganda. President Museveni gw'olaba ono Ku bakozi ba gavumenti ebitundu 5 ku buli ku 100. 100 be bali mu kubba eggwanga. President Museveni gw'olaba ono abonaabona kati ng'anoonya akalulu, ng'abantu bamubuuza ebibuuzo nti amazzi tegaatuuka Nakaseke, naye ng'ekitagatuusizaayo si lwakuba nti sente tezibaddeewo, si lwakuba nti ebintu tebiriiwo, naye ng'ababbi babibbira Kampala. Ali mu kubonaabona n'abantu be. Museveni abonyaabonye gwe n'abantu be, ggwe abonyaabonye ne baminisita bawa obwa minisita, abonyaabonye nabo. Tebakola. Abakoze batono. Kati nze si lwakuba nti kino nkyogera nga ndi wano. Kati omusajja nga Dr Balamu gwe kasooka nga bamuwa ekifo kye bamuwa, omulaba ali very active, akola, kyokka yali musajja nga alina sente ze. Abo abasajja batono, baminisita bwe batyo batono abakola, mulimu abatalina bwa minisita. Waliyo abalala bamufaanana nga bakoze? Ye webali. B'omanyi? Waliwo abatali baminisita nga bakola, kati nga Bebe Cool akola. Akola ki? Ate Bebe Cool? Bebe Cool, gomanye abantu bayambye, gomanye abantu bayambye Bebe Cool okuba tuwakira okumanya ensonga eziyamba abantu. Omanye Eddy Kenzo teyasoma, naye omanye abantu bayambye. Nedda, Bebe Cool akoze eki? Ai, mwe ebintu tebimanyi. Mpaayo bibiri byakoze. Ebintu temubimanyi. Gomanye Ah, gwe obimanyi, bimanyi gomanye sense. Abayimbi bayambye okutuukirira General Sale ne bafuna sente, ng'abayimbi babadde bubi, ng'abayimbi balabirira. Omanye abantu abali mu takisi, okimanyi takisi eriibwako abantu abawera kumpi 1,000 omwezi. Kanso ogambye Bebe Cool akoze ebintu bingi mu ggwanga. Nnyo. Ayambye abantu. Nnyo. Akoze eki? Nze nkugambye abantu Okutwala abayimbi owa General Sina Sale kyekyo kyokka. mulimo mukulu nnyo. Sina kyekyo kyokka. Genda obuuze abaana bali mu ghetto abaagala okuyimba, abaana baagala okukola ki, abaana baagala okubaako bye bakola, abayiiyiza n'abaleetera ku kasente n'abalala. Onoonya n'ogamba nti mpaayo waakiri 1,000, tasobola. Nga bwe mbadde nkugamba, abantu babonyaabonyeza President Museveni, kyokka nga yabeerondera. President Museveni talina bakozi, tabalina. Ensi Uganda eremeddwa okubaako byekola kubanga abantu babbi, ne baleeteza emyoga ne bazibba, ne baleeteza eza masiki ne bazibba, ne baleeta amabaate ne bagabba, bakaramoja ne batagafuna, ne baleeta kino nga naye nga bali mu gavumenti mwebali. Naye Olwaliro kakati ndi wano, naye nga sente za campaign ziri ku secretariat. Ffenna tuwagira Prime 7, naye tebayinza kugamba nti katukwate miliyoni 10 tuziwe Tugume. Tebasobola. Nze nkugambye, abaana bange Kati tebagenda abaana bange tebagenda, abaana bange tebagenda kulya mwaka mupya, naye nga sente bazirina. Museveni omuwagira lwakuwa sente? Sina sente zokka, nazo azimpe. Abaziwa bo bakola ki? Abazirya bakola ki? Nange azimpe. Gwokoze ki? Nze sizeetaaga, nze muwagira. Gwemukoledde ekyo? Nze muwagira. Kati Bannayuganda bonna bamuwagira agende nga abawa sente? Munoonyeza akalulu. Lwaki aziwa opposition abamusuza nga teyebase n'azibawa, nze Tugume n'atazimpa? Nange azimpe, nze nziza musango ki? Ekikulu mwe mwengo tyamutya mwefuula gundi ani atayagala sente? Ani atazaagala sente? Gwe tozaagala, wano okolawo okyokolera bwerere. Anti nkola. Muleme Wulira, kweyisaako. Kanso, nze ndaga nti ndi ku mulimu, nkola. Muleme nze sikola. Kati gwe mulimu ki Nze, gwokoze? Ekisooka, omulimu gwenkoze kwe kumunoonyeza akalulu. Muzeeyi bakuwa akalulu. Sente zeyafulumya ez'okukola kampeyini ziriwa? Ffe tetuzeetaaga, tetuli bantu. Nze mbule mbule ekyokulya, mbule ekyokuliisa abaana bange, mbule ekyokulya, ate nga kukolera kampeyini. Mwabaziri abaziriko, okimanyi nti sente akalulu kali akaggwa, abantu bazimba arcade 20, 30 muntu omu. Buuza mukyala Seninde, yazimba ebyenkanawa, ne kakati yaziriko. Ani gwagabirako? Mwe mulowooza mwe mulina exclusive okubanga mwe mulina okulya sente z'eggwanga. Eggwanga lyonna teririna. Gwe genda olabe ebiguudo mu byalo, byonna bifu. Abantu babuuza Prime 7 enguudo za wano. Omusajja arajana, naye ng'akwata sente, obutitimbe bw'ensimbi n'abubawa. Sente ziragawa? Ne bazirya bokka. Ampuliriza, tuli ku Radio 4, Radio 7 ne Radio 8. Ndi ne Gideon Tugume omuwejjere, ennaku zino yeeyita gasiya. Ndi gasiya era ndi Oyogedde gasiya. ku nsonga y'ebyenfuna, n'oyogera ku baminisita abakoze n'abatali, naye nga bayambako gavumenti okutambuza obulungi emirimu. Kiki ekiremesezza abawabuzi ba Pulezidenti Museveni be yateekawo okumuwabula ku nsonga ez'enjawulo okumutuusiza amawulire gano nti by'okolera abantu tebabifuna, oba enteekateeka z'oteekawo okuyamba abantu, for example PDM, GROW, women empowerment n'ebirala, nti abantu tebafuna ssente zino? Ki ekibalemesezza Mululu. abawabuzi be Mululu. abawerera ddala be yateeka Babbi. kumpi buli district? Babbi. Nabo babbi? Nze nkubuulira, babbi. Ekyo nkikubuulira amazima. Buli akwatako kyakwata agala kudduka nakyo. Buli ku kyakute kyakute. Selfishness, okweyagaliza, kyesireese obuzibu mu Uganda muno. Okweyagaliza nti omuntu ye alaba nga yalina okubeera memba wa palamenti okumala emyaka 40. Omuntu alaba nga yalina okubeera n'arcade 50. Oli alaba nti yalina okubeera n'ente 70,000 ng'abalala tebalina. Kati kyogamba mu gavumenti eno eriko Pulezidenti Museveni ne Balamu gw'oyogeddeko be batuufu bokka? Aa, mulimu n'abalala abatonotono abakola. Kati ng'omusajja nga Mayanja ono, deputy minister wa lands, musajja mukozi. Saamu? Sam Mayanja musajja mukozi. Akoze ki? Mukirize bannange, atambudde buli wamu. Abantu babagoba kutaka enkya neggulo, naddayo n'abagaba bannange baddeko. Abantu mitwalo. Gwe omuntu Oba nerabidde gwoyogerako, ono eyagenda e Kayunga n'alengeza Ssaabasajja Kabaka? Ah, mulengeza gwe mwekambabule, muve ku byokulengeza, mubisooke mubiveeko. Musooke mubiveeko. Abantu bali mu buzibu, bali mu kubonaabona. Omuntu wa bulijjo ali mu kubonaabona, mwe muli mu bintu ebitaliimu. Tebiriimu. Omwaka guno gwokka baakagoba 8,337,000 abantu ku ttaka. Bali luddawa? Ani What is the abagoba? 8 Ani billion? abagoba? Abantu babuli, abantu ab'enjawulo. Ki? Ab'enjawulo. Bavaawa? Ab'enjawulo. Anti benkugambye, abo beeyagaliza. Ng'olowooza omuntu agenda n'agula ettaka, n'agula square mile namba, abeera nga sente yazigyewa nga bala tebalina? Bubbi. Eggwanga lyonna ne muliba ne mulimalawo. Prime 7 yasigala yekka. Prime 7 we yaviira mu nsiko, abantu be yali nabo abamuyamba okulwana okutuuka mu bukulembeze bamuvaako abamu ne bagenda nga tanaba kutereera. Abasinga baali Bannarwanda, abaalimu Barwijema, abaalimu Bakagame, abaalimu baani, ne bava wano ne bagenda e Rwanda mu 99, kyokka nga yakwata obuyinza mu 96, emyaka 3 gyokka nga tanaba kutereera, bali ne bagenda, ne bagenda n'ebintu nabo, eggwanga ne balyera, ne bagenda n'emmotoka, ne bagenda n'ebiki, ne bagenda n'ensimbi, ne bagenda. Prime 7 naddamu neyekubakubamu gundi, neyekubakubamu ebiraka. Bw'amala okwekubamu ebiraka bye yali nabo, bye yasigala nabo ng'alowooza nti akolagana nabo, ne batandika okumuliira muli nga baagala kumugya mu bukulembeze. Badokita Besigye ne bamuvaamu, bamaama bagundi bonna bonna ne batandika okumuliira muli. Ekyavaamu omusajja n'atandika ate okulwana n'entalo ez'omunda. Pulezidenti Museveni n'ebbanga lye mugamba nti lyamaze emyaka 40, Pulezidenti Museveni tatereeranga kukolera bantu, agezezzaako naye ng'abantu be be yandikoze nabo nga bamuliira muli, baagala eggwanga lireme okutambula, nga bali selfish, baagala beefeeko bokka. Mu myaka 40 Pulezidenti Museveni tatereera. Ate luli lwateredde. Luli lwateredde. Nkugamba mu myaka 30, mu myaka 3 nga yakajja mu bukulembeze, ng'omuntu bw'agamba atereere, abajja naye ng'amanyi bagenda kutereeza eggwanga babeeko kire, bonna baamuvaamu ne bagenda eggwanga. Kati kikyogezaako okutegeeza ensi? Ngezaako okutegeeza ensi nti Pulezidenti Museveni ekisanja kino akigwana. Kati ateredde? Anti kati wagenda okutereera, kati atandise okutereera. Wafunidde abasajja nga bwe nkugambye, ba Dokita Balamu, ba Sam Mayanja, ba Judith n'abakowa abakozi baawe bali baani? Nedda, tuddemu katono. Mu myaka 4 egiyise, Pulezidenti Museveni abadde tannatereera bulungi. Abadde tannatereera. Ng'entebe tannaginyweramu. Nga tannaginyweramu, nga bamuli bubi bennyini, be yaleeta bennyini nga bamuli bubi. Dokita Besigye katono n'agira bw'ati, n'agira bw'ati. Dokita Besigye aba yakagira bw'ati, ne wajja Mama Mbabazi, Mama Mbabazi naba yakagira bw'ati, ne wayingira Komba, naba yakagira bw'ati, Kyagulanyi najja ne bamuyingiramu. Omusajja ng'abonyaabonye n'abantu ggwe. Kati ogambye akoze eki? Abonyaabonye n'abantu be bennyini. Museveni oyo gw'olaba. Kino kye kisanja kyokka kyagenda okutereera, agambe nti ehu akolereko abantu babeere ku, kubanga omusajja yasooka kuleeta papsika. Papsika neevaako ne baleeta simanyi entandikwa, entandikwa neevaako ne baleeta emyoga, ne baleeta simanyi bonna bagagawale, ne baleeta biki byonna babireese, naye ng'abasajja ssente balya buli. Kati PDM eteredde? PDM ebadde etandise okutereera, era kakati ku luno lwagenda okukola ki? Kubanga kati ye mutererezezza mu ntebe. PDM, PDM abantu wakiri bafunyeeko ku kasente. Abantu bafunye, gwe genda mu byalo ojogereko biba olabe. Genda mu byalo olabe. Ogambye President Museveni akoze eki kati? Mu kiseera kino lwakoze eki? Lwatereatereddemu, kubanga kati atandise okufunyamu abantu, afunye ba Nabbanja. Nabbanja mukozi, mukyala mukozi. Afunye abantu kati nga Nabbanja mwali mujoga. Afunye abavubi, abantu ba bulijjo. Waakiri ne babaako kye bakozeeko, abantu ne babaako kye bafuna. Naye ate emabegako myezi nga 6 obadde ogamba Pulezidenti Museveni mubi nnyo. Anti kakati Asaana nze aveeko. kankubuulire, bye tuvumira Museveni be bano bye mbadde nkugamba wano. Kati walabye omusana. Bye tubadde nze sinakugambako, nkugambye ebiruma abantu nkyabyogerako. Nkyabyogerako, nkugambye genda mu kyalo. Bye babuuza Pulezidenti Museveni kati nti enguudo si nkole. Buli district erina unit ekola enguudo, bakola ki? Gendayo. Ate nga district ezisinga kati bw'ogenda kati nga mu Buganda, abalimu bonna abasinga ba opposition. Naye genda olabe ki ekikoleddwa. Ne bamuvuma omusajja, ne bamuvuma, ne bamugira bino, ne bamugira. Naye nga buli district erina ssente zandibadde zikola. Naye tebakola. Mubabuuze, tewali abuuza, bonna babisindika wa President Museveni. Ne babuuza amazzi tewali nti ewa President Museveni. Omusajja ne yennyonnyolako, bannaye omusajja annyonnyodde, ayogedde n'obulago ne bumuluma. Ky'ova ogamba nti? Kyenva ŋŋamba ku luno kye kiseera bamuwe akalulu akalungi ak'emirembe, ate bakamuweera eddala emyaka gino 5 atereeze. Kubanga abadde atandise okutereeza. Ebiganye emyaka 4. Ate emyaka 4, Anabitereeza myaka 5. nkugambye bwe yali akayingira mu bukulembeze. Yali akamala emyaka 3 gyokka. Bonna be yalwana nabo baamuleeta. Abandi badde batereeza eggwanga, bonna ne bagenda. Bamala okugenda kuva mu 90, be yali nabo bonna, be yalwana nabo yava mu nsiko, ne bamutandikako. Tugenda okutuuka mu nkumi bbiri wano nga bamuli bubi. Dokita Besigye yagenze omukwagukako kumuvaako bw'ati bbiri kumi na gumu. Bw'aba yakamuta bw'ati, Amama Mbabazi naye n'ayingirawo n'amutandikako, n'akwatagana ne Basegona, ne ba Lukwago, ne baani, ne batandika ne bamubeerako. Omusajja tatereeranga, abadde yakagira bw'ati, entalo ne zitandika. Nkonye n'ajja n'alwanyisa oyo. Aba yakawangula Kony, Alice Lakwena najja nalwanyisa oyo aba yakawangula Kony. Bagundi ba Peter Otai ne bajjayo neteeso, aba yakawangula oyo, ate simanyi ADF nejja. Omusajja tatereeranga, buli kaseera ali mu kulwana kulaba ng'atereeza. Bamulwanyisa kino, bamulwanyisa kino, bamulwanyisa kiri, bamulwanyisa kiri. Kati oyo omusajja bw'ati abonyaabonye bw'atyo, si gwe omuntu gw'osindiikiriza n'oyagala ate omutwale.